جارية أتت النبي صلى الله عليه وسلم فذكرت أن أباها زوجها وهي كاريها فخيرها رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تند ما جفق الله تبارك وتعالى نشات ود أبو أنغاز توم سب الله تبارك وتعالى توبرون جبولي مجلو شاليرو أتكين رزو بيو بشريم tunafuna hadithi satu olwaleero zetusomye nga zonna nabbi sallallahu alayhi wa sallam azireeta nga atulaga obufumbo obufu emiteeko gino gyagenda okwogerako olwaleero gyonna tegikkirizibwa singa kibanga kibaddewo nga sinakwogera miteeko gino obulamu buno obw'ensi bwatandika dda ensi tetandikidde ku mulembe gwo yabaawo dda ojja kulaba mu ndabirwamu olaba oluvubuka olugogofu ojjolooze nti oli wa kitalo nnyo weewunye mu 12 abantu baali bwe bali abavubuka bayonjo nga balina ne diguli naye kati baliri ddawa lukumu 2 waliwo baki kati oliga lukumu 73 ya Rabbi abo nabo balina amagezi baali bagalina era nga nayo bwekiri waliwo bajja okujja bagee nti 2020 babuuze nti olwo Uganda yali efaanana etya abaaliwo baali balinamu akatoola olwo nga wayise emyaka nga 8 nga nabo abazze balaba bakitalo kati eno ensi yabaawo dda tetandikidde ku gwe omwana omuwala omubalagavu nga jyalooza wakitalo nnyo nedda nnyabo ababalagavu babaddewo kubanga ensi yadda nnyo eno gyolaba lwaki ndeese ekigambo kino mu hadithi zino ogenda kulabamu ebyewunyisa oli akubuuze nekukubuuza nti ebyo byaliyo ensi tetandikidde ku gwe yaliwo dda tutandise ne hadithi ya abi huraira radiallahu anhu atugambye otya ومكوبا كوكوبا يديمو ويكتيبا أبي هريرة أمن يقاب وبزاري عبد الرحمن بن ساخر الدوس يزاري ومكتوندو كي خيبر أكاليداني مدينة نافنو مكسا ناسما نيو يديمو إلا يومكوبا سنغو كغير حديث زن نبي صلى الله عليه وسلم إنيني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزوج المرأة المرأة ولا تزوج المرأة نفسها نبي تغامبا صلى الله عليه وسلم ومشالا تفهم بزا مشالا مني لا تزوج المرأة المرأة تيو مشالا يجندو قبا مولاوي ومشالا قبا سيستاوي ودي يمزالا إلا تيم يوكوا ويتوكا ينوك نونيا شتاوي جادي programu yokuwa Allah jigabira bami eyogaba agaba akulembere mikolo ye sheikh aina kuba mwami agaba aina obuyinza ku mchala yitatawe wa brother wa uncle aina kubira mwami gwe bagabira aina kubira mwami nabajulizibo nababera bami abatu wayingira mu mchala mama we yamumpa nagende wa mama we namumpa sanga ne sheikh wali obukuwa kuba kufuti nokuddamu kubanga tugambye sallallahu alaihi wasallam la tuzawijul maru'atul maru'a mchala tagaba mchala munne kiri haram aina gabibwa mwami era ekyo kibadde kyatambudde bulungi wane waffe abantu bazaala abaana ne wabawo ebibaawula efumbo ne gukomaawo ne baawukana ensi ne bagabana omwana omuwala n'asoma secondary university time yokutuuka okugaba olaba banoonya kiki taata anoonya kitaawo gy'ali kibadde kikyatambudde bulungi bakunoonya ne babawalagawa kiki omuwala atuusa okufumbirwa yaleese omusajja tukunoonya ojja ogabe ki ekyo bwe kina okuba wadde twafunamu ebitwawula ne munnange amateeka ga shariya gasigala gakyaliwo so sinze omwana wange namuweera ku sente za kikazi era nze ngenda omwegabira haramu
لا تزوج المرؤة المرؤة نبي أغانا صلى الله عليه وسلم ومشارو قبا مشارا مني نغم ولوي سيستا وانجي يقول لها وانو نتموه للا كانت كم موغبيري أبدا موامي يغبا أي نوبو ينزا مشار أتن ينجي يوكو بيدي ولا تزوج المرؤة نفسها nga bichigani duo kubanti umichala gaba michala mune na yete ye gaba wala tuza wiju ulmaru atu nafsaha teakizwa kwe gaba ilulu funo muami aina kudayungu wakulu tinjala kuleta muami batu wowe na wabanga inkana wa wadi ya fumbiru wakude minundi ya mekana avayo la tuza wiju ulmaru atu nafsaha na biachigana sallallahu alayhi wa sallama aina kudayo mubazadde eba mugaba ebyo byombiri weba bibaddewo ni tukimanya oluvannyuma tuddamu okuwowa nti omukyalo ni yamumpa yali sengawe mama we sister we tuddamu okuwowa kubanga okuwowa kwali kufu oba nti yayegaba yekka kubanga tugambye sallallahu alayhi wa sallama wala tuzawiju almaru atu nafsaha era neyete yegaba ngabwe kiri ntagaba munne netakizwa kwegaba program yogaba emikono jabami ateba aswaba bibagaba alaswaba bibaina bibaganda bomuchala kusaidia kitawe bibagaba abami abagaba omwana omuwala bibalina oluganda kusaidia kitawe sibukoja saidia kitawe ngaba tata bebo nabali mulaini ya tata bagaba ngaba bajaja mwami bonabali mulaini ya jaja bagaba ngaba brothers bebo nabali mulaini ya brother bagaba nibatabanibe singaba bangaba tusize emyaka ejawule ebyo mukwano ne ebyo mukwano gwo bufumbo ne mukwano guli nomo so sikalinzi ka myaka mwenda oyitagaba kubanta manyi kwaula wakati wa omukwano gwo bufumbo no omukwano gwa bulicho qala rahimahullah wa an nafi' an ibn umar radiyallahu ta'ala anhuma qala naha rasulullah sallallahu alayhi wa sallama an ash-shighari wash-shigharu ay yuzawwiju ar-rajul ibnatahu ala ay yuzawwijat ay yuzawwijahu al-akharu ibnatahu wa laysa baynahuma sadaqa hadith yakubiri eva kunafi' tabe nafi'e gimanyage maula ibn umar yali mukozi umakaga mtabani wa umar radiyallahu anhuma nafi'e yali mukozi arabirire ngamia ezo mukuru ne mubyewunyisa mukama we yali mumanyi wa yirimu wadi yali arabirira ngamia teshamulobera kuyiga yirimu kubosi we nafi'e tabe tiyaleba ku nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam amaka gakola ga Abdullah ibn Umar mvubuko ono kitabo ya Umar ibn al-Khattab jeno wa majega umma ni mvubuko ono byakula aba kitabo bafude ba Umar babu bakalibani nafuna kusente nalunde ngamia nyinji nali to mvubuka aba mitanga nafe adabirire ngamia ze obe ngamia zirundanga di situmanyi kubanga yirimu yenna mukama yeji yaina yagwera muye nafe yali musajja muzibu nnyo muyirimu ngalunda ngamia era ye musomesa wa imamu maliki bun anas ba imamu abana omuku ba imamu owokubira mita imamu maliki bun anas omusomesa we yo mvubuka yalunda ngamia ewa ibn umar bamitanga nafe kyakuyiga kinne ekiri wano bana abasajja enkolagana yaabwe n'abakozi yabanga nnungi enkolagana ye enkolagana y'omukozi n'omukozesa kyekyola lwaki yamiga ko elmu amwagala naye ebiseera ebisinga ffe wano tewali kakwate wakati w'omukozi n'omukozesa olw'enneeyisa y'omukozesa kuvuma kukakanya kulangira hopeless n'avuma naliwo omusajja ogwo omusajja bamuvuma ali mu suuti ya bbeeyi naye mubamuta hopeless ninga subhanallah nina kasango chikakoze jasi kujao mmotoka yomukuru yiteo na akeri wambukeri
kusese tulamu moroka miyamu kama weveyo ngo muntu osolo keri wa muchi igo genze kukumula ha banangi nibavuma bana basajja yabira ngo mukozi ngo inza tokuloza ye boss nafi muzimu zibaita silisila tu adhahabia muirimu ya hadith golden chain silisila adhahabia hadith zibane chain nebu givaku Anas ibn Malik nafi ibn Umar ababasatu tote gananga ibantufu ibacha sinzo uba ne konko bonna bali basajja bazito Abdullah ibn Umar uya asumisa nafe nafe nasumisa imamu Malik ila bitabu ya imamu Malik yabisinga wabadi potinga ilim ajijia kunafe choka nafe tugambi yali mulunzi wachi wangamia umakago wechitibwa Abdullah ibn Umar na ilimu yonaye mugweramu obaya gatanga jyotu alingamia kutali no kutula mudalasa simanyi kubanga yainangu kukulo mulimo kweguli ya kukula angabu njina kutereza ni mudalasa na azibiramu nafe nzala ya Madina yali muhadith hafidhu al-Quran faqihu ibyo bitendo bitibwa ibyo basomi bayirimu ninaba kwano bange bancyarira nanga no sajoni ono simanyi bikoze bitya ono bikoze biti tiyate sajoni yakola ati ntyo yabaga bantu tiyato ono ntyo yakebira bino kuri gwanga bay radio kuri gwanga ntyo rwa radio ni mu dwaliro radiologe kakati ni mbuze wa radio mudwa lirachimanyo chinti ibino bibitibwa nefi muyidi mutuli namwe bitibwa tunayo muhadithu oyabaka baka wa hadith wakabaka mufiqhi ba mufassir banachinko mukuvun la Qur'an ba muqri'u abasomi bidhozi lyeryo nga sheikh wa fe wano sheikh Jamir imam wa fe yomita muqri'u oba qari'u icyo kitibwa kiwebo omuntu nga Qur'ani wagisoma tuyagala mali nga Allah yajimuwa nabange yatuka bulungi n'ebitiibwa ebirala bingi ni waliwo obusanga ate abigasse gasse byonna nga yateye muhadithu ateye faqihu ateye muqri'u n'ekiva ku kiiko bujumbize nafe maula ibn Umar yali musajja nnyo mbatabe annafe an ibn Umar oyo Abdullah ibn Umar mutabani wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu sahaba omukwa sahaba bali abato second born wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu tiyatwala bukugu bwa kitawe mu ntalo yatwala bye bya yirimu kitawe Umar yali musajja mu ruwanyi na mige ato mwana ye natwala bya kuguka mu ilmu era nagasa umeno mu yirimu radiyallahu anhu arda bal ibn Umar Abdullah ibn Umar yashaba yakamba sahaba ba nabi sallallahu alaihi wasallama yasinga okwewunyisa enseeno okutambulira mu bufu bwa nabi sallallahu alaihi wasallam yatambulira nnyo mu bufu bwa nabi boya bay nga niwe yakyamu kunkumula mu safari naye akyamawo amakuru yamukopako n'ebitali bya ibada n'embeera eza bulijjo iranga baganti banange twali ne nabbi nga tugende ejindi te yakunkumula wano mu isoke mulinde ku maloku nkumula unachama ne kuluzi nga tereke nyonta tujja kunywa tunywa kuruddako nabbi kuyanywa songe zizali nga ibada zizali nga mbera za nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyonte mulumi achamya mwete ne uyayimirira nasina muluzi wayagala okukola ki okuyimirira oyo bamitanga Abdullah ibn Umar yatambulira nnyo mu bufu bwa nabi sallallahu alaihi wasallama mu ibada ne mutasarufati ibada eneisa n'ebya bulijjo impanga pako kyali kyangu nnyo zimukopako kubanga yalina sister
صلى الله عليه وسلم nga sulugirana sulake wanyo yanyo yafumbayo bamtanga Hafisa radiyallahu anha mukuru nabigo ya wasa makago hakati muhadithi eno mulimwete kalimu naha rasulullahi ma ani shigar nabi sallallahu alayhi wasallam yaziza shigaru ya mbo wa shigaru wal haramu shigaru yani wa shigaru ayuzawiju rajulu bnatahu ala ayuzawijahu al akharu bnatahu walaysa bainahuma sadaqa shibaita shigaru chabira mba warabu abasajja bakuze mu myaka abana bawala bakuze waka nga kwatu umwana w'omuwala namuwa mukwano gwe ne mukwano gwe namuwa obekifananyi kivuddeyo nga bwe najja mu maka ago omuwala ali ku siniya fu ne wange wali ali ku siniya fu numpa nange ne nkuba ne wafuuka bakyala warabu nabbi nakigoba nakiziyiza sallallahu alayhi wasallam mpa nkole ki nkuwe byaliwo nga bawanyisa muwala wange twala nawe mpa muwe walaysa bainahuma sadaqa ngana mahari tewali kwa mahari ni kitawo yatutemu nango mwala wange kati nkuwa gaji nandi badde nkusasula mahari wange ekibeta shigaru bawanyisa nganyanga mubawarabu sallallahu alayhi wasallam najiwera naha rasulullah sallama ani shigar nabi yaziza batar obaye yata batar trade na yote ewe gwa mulai nyeyo eche shikana cho ni ya chiwera chili haram te shikirizi kwa leda wimba muliba kuchikula china kuma mateka bali teka kati bumalu kwa sayiri makamba mwazufu kato mulu uganda lulala tu chima wochi genda makama chi amalala kubanga tuwa lulu uganda lulu zimbia bashi kulanga walaysa bainahuma sadaqa gatiri kuwa mahari twala nange twali cheshande sezo kugamba nti ensi eno yabawo dda kubanga lenzo kubuza nti kati ebibabo bogera byaki byaki byaliwo era biyinza okudda jukira nti ebyaliwo bitira okukola ki okomawo hadithi ya fiyukusatu ani ibn abbas radiyallahu anhum radiyallahu ta'ala anhuma أن جارية بكرا أتت نبي صلى الله عليه وسلم فذكرت أن أباها زوجها وهي كارهة فخيرها رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن عباس رضي الله عنه زار مكة مغاندا والنبي محمد كوبانغا باكتاوي باروغاندا عبد الله بن عباس زار eranga muganda wa ava mu family ya nabbi sallallahu alaihi wasallam bamanyi ba umma kubanga yali muto abali abato asallama nga bali bayonte eriri mu bagifuna abali betaga yiri mu bagifuna era bwamala okufa byalabikira nnyo mu kisawe ky'okuyigiriza yirimu Abdullah ibn Umar Abdullah ibn Abbas Abi Hurayra nabala banji abaganyirwa mu mulimo ogwo kicya tunyumiza wano mu bufumbo butakirizibwa anna jariyata bikran atat nabiyya sallallahu alayhi wa sallama jariya yimwana omuwala abakola mu maka ninga tafuna musaala eringa format ya slave abanga slave ninga ateta ba slave ateta ba maid kubanga ate maid afuna omisala naye jariya emere jariya waka ne nyumba ya femwasula gwe muki gwe musala gwe gumala gubaita jariya mu lulimi oluwarabu abawereze waka ne si kibi odituma omwana omuwala kubanga omuntu awereza okuwereza kye kibi jariya ye mwana omuwala awereze waka nga tafuna musala bwafuna omusala afuka khaddama abaganda bamuta kadama era bakazaako ku baana ababeera mu bawarabu baita bakadama okusooka kyantabula musa kadama kiki nga baŋŋamba olwo oluwarabu khaddama
wetaba khaddama kati bo umanya baganda bebantu batali mwa kintu kyonna mu nsi yonna bwe kimulimu okukyatulanga bwe kiri akitetenkanya n'afulumya ekimwanguyira khaddama mbu kadama khaddama oba shaghala oyo bafuna omusaala jariya tafuna n'emirimu giba gyegimu koza ngoye bintu golola kufumba mmere biki mirimu gyegimu baawukanira awo kati jariyono bikran yali muto atanafumb bikran kitegeeza omukyala atanafumbirwa amateeka ga shariya so simbeerera ekigambo bikran ye mwana omuwala atanakuwebwako mu mateeka aga shariya asobola okuba nga mbeerera ddala oba nga takyali ebbanga lyamala nga tanakuwoowebwa yo shariya embala nti bikran kati abdullahi ibuni abbas atugamba nti anna jariyata bikran atat nabiya sallallahu alaihi wasallama omwana ono omuwala muto yalina we yali aweereza kitawe n'amugyayo n'amugabira omusajja nga tamwagala yajja yamugyayo n'amufosinga agende mu bufumbo alina we yali aweereza oneyo menyeka terina kasente teri kivaayo namu omusajja nga tamwagala anna jariyatan bikran atat nabiya sallallahu alaihi wasallama fadhakarata naloopa anna abaha zawajaha wahiya kariha taata yamfumbiza ngaomusajja mutamwa fakhayaraha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ebyannabi tebiba bingi namwa options bbiri oyagala vaayo oyagala osigalayo fakhayaraha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadithi eno erimu okulaga nti obufumbo obukake bulharamu era tubusazaamu obufumbo nga bonna bukake bukasi butira esaidi yokukake esinga kuba ku mukyala naddala ebyenfuna olwokuba omwami alina kasente ate efamiry yaffe enjavu tusindiikiriza muwala waffe agende ne haji naffe tufune ku sente nedda ssebo kiri haramu era tekikkirizibwa n'obufumbo bubeera buufu gwe kennyini awasaba okimanya nti omukyala guwasa takwagala kiri haramu omuwasa gwe kennyini awowesa omuwalimu sheikh akulembedde emikolo okukimanyako obumanya nti ku babiri kuliko atasiimye n'ogenda mu maaso n'omukolo ofuna ezambi era nze bwe mba nawoowa abantu ababiri nga banneesize nti mbawoowe nina okubasinkana ng'ebula emyezi esatu okuzuula ebyo byonna nti kuli gwe bakase so si mbadde muze kusala dhuhuri nti si imamu kyeyunoyo nti jangu owe bano abaana abaddan sibamanyi simanyi bamateeka bagatuusiriza ono simmanyi ono simmanyi abala si musiraamu bamutumye musa nibamugiza okudda musala omuwalimu omutendeke atambula n'amateeka bwe galagira towoowa okugyako ngaomaze ofollowing ensonga ezo okuva emabega gwe musa nti bakuzaala wani kitaawo bani emigwano gyo nosobola okumanya omwami olimu eggabira batusiba batukweka abantu omuvuka si musiraamu gwe n'ojja n'obawoowa omwana omuwala si musiraamu n'ojja n'obawoowa omwana omuwala bamukase obeetooloola ojja kizuula nti bombiriri basiraamu bombiriri beeteefuteefu ogenda mu bufumbo era basiimu okuva ku ntobo y'omutima naye abaana ab'obuwala basinga bakakibwa nnyo bakakibwa nnyo era bwe kiba nga kirimu okukaka obufumbo bubeera bufu tokaka mwana muwala genda mu bufumbo olwa sente sente si kyekikulu sente ziba kubanga sente zekyekikulu abaziina singa balina emirembe naye bagirinayo si kyekikulu bisera ebisinga bamukaka lwa sente n'abaami abamu babakaka abaami abamu waliwo obufumbo bwosanga nga bukake yagenda nazanyira ku muwala waffe n'amufunyisa olubuto ne bamugamba ekimu ku bibiri ekkomera oba omumutwala naye ng'oluusi yali tamwetaazi jasi yali akisidenti n'abeera naye ye yaliwaawo mu kaseera ako naye nga singa omugamba kukwasa mukyala yandibe tatwala oyo lwaki obusiraamu tebukkiriza kuwowesa bantu nga tebasiimye obufumbo pulogulaamu nene mpanvu
buli bagigendamu nga tebasiimye, olaba n'abagenze nga basiimye batawaanya, bagenda nga basiimye babiri abo, laga nti oba bwavu oba bugagga nze simumbuli, oba bulwadde nze ngenda n'oyo, ebatawaanya ate olwo butya bwe bakasa obukasi. Eri programu si yakusaaga, programu si yakusaaga. Tuina kaka muntu bufumbo programu ngazi. Nabi sallallahu alaihi wasallam mu hijjatul wadaa, Imam Ahmad ibn Hanbal mu Baghdad msajja mu Iraq mu kitabo kye Musnad, Imam Ahmad achunyumiza mu qissa ezali mu hijjatul wadaa. Hijja nabi yagenda ne bakyala be bonna sallallahu alaihi wasallam mu hijja, buli omukyala ng'ali ku nsolo yiye, omukyala gwe bayita Safiya ensolo baali bamuwadde nga tejja kusola lugendo, tebaakitaba mu kusooka nti yali nkulu n'ekolapusinga wakati mu lugendo era n'efa. Ensolo okolapusinga nga mudduka kitegeeza nti abagibaddeko naye ayisibwa bulungi, jjukira ebanga pikipiki n'egwa eri, mukyala n'afuna ebisago n'akaaba nabbi n'ajja amubuddebudde sallallahu alaihi wasallama. Jukira nti abakyala be bonna yali nabo, bonna ne bamwegeka amaaso. Muntegere ennyangu mu mbeera z'ekikyala, baakizuula nti Sofiya atubyeko sho gaterengera. Mukyala alina ebisago, bamutadde mu kifuba amubudaabuda, abakyala balowooza mu biki. Kaakati n'agamba omukyala omutangaza yina, omu ku bakyala be yalina ensolo ento, namugamba nti ayiri jamalan li Safiya, ngenda kushiyalinga ensolo ne Sofiya no Zainab tiwanji sebo, mugenda kushiyalinga ensolo ne Sofiya mutuleku babiri. Yamuddamu ekiga nti orakibu yahudi yataka, nze ndeke kuno muyudaaya wosebo oswadde mulinyiseko kuno ku nsolo yange, kubanga Safiya eri mukyala muyudaaya, ye mukyala yekka nabbi gwe yawasa sallallahu alaihi wasallam nga muyudaaya, balla bonna baali bawarabu. Ate tiyakuma ku ekyo, yali mukyala mubalagavu nga mubakyala bannabbi abasinga obubalagavu, era nga nabo bamutya, yalina lulungi. Zainab amugamba nti ya rasulallah urakibu yahudi yataka, nze nkwata omuyudaaya muteeke kuno akayudaayako. Ekigambo ekyo nkulaga nti amakasi mangu, ekigambo ekyo kyanyiiza omukulu sallallahu alaihi wasallama neti yamuddamu. Bali mu ddungu wakati, balina kilomita lusanvu, bakatambulako nga bisatu bafunye obuzibu ng'obwo wakati mu ddungu. Jukira nti first family abantu bonna bali mu safari baga tukoze tutya, mukomukulu talina kiki nsolo ziba teziri busa. Aisha n'agamba Sofiya nti jango tule ku yangi, era bakyala bannabbi Sofiya yagalanga nnyo Aisha radhiyallahu anha okuva incident eyo yagwawo, nga n'ebisanja by'olusa agamba nti ya rasulallah kino ekiro kitwalimu Aisha sister wangi, na mujuna namugamba jango tule kuno bameka babiri. Nabbi yamala emyezi ena atali nyamaka ga Sofiya, yamunyigira tamunyega n'amusenguka, wabula teyaggyawo nafaka omulabirira. Era yabuuzanga nti Sofiya mumuwadde emmere nti ye, ne mu lugendo mwenyini tiyayogera naye, naye ng'abuuza Sofiya afunye ettenti y'okwebakamu nti agifunye, kubanga time yatuukanga ne bagamba nti umulemu, ne bazimba tenti. First family esobola okufuna tenti. Yabuuzanga abakozi be nti Sofiya afunye tenti n'ebyokulya nti abifunye. N'emyezi emeka? Ena. Zainab yagamba nti yahudi yataka, nsinza kuteka kuno muyudaaya. Zainab afunye mmere kyagifunye, Zainab afunye tenti, afunye tenti. So wana bakyala abaami abamu babaina abakyala basukka mumu bwamunyiiza, renti tewali, school fees z'abaana tewali, medical kiki, oyo mukazi yanyiiza sinza yamuwa sente zange wadde 10 yanamanya. Niyo mukyalo yeetonda, Zainab yeetonda, era nabbi sallallahu alaihi wasallama yamuddiramu.
kyakwiga kye kiri wano mu kiso eno okumanya obufumbo tebusaaga olaba nayo bumugoya olaba bugoya mukama waffe sallallahu alaihi wasallam olufe banakunkunya eddanga ensera y'okumugugu kusababu sabi Allah tusaasira oyagoyeka nam wabula Allah yali yamuwa ye nga ye ng'amanyi okuyiwa amazzi ku muliro kubanga omukyalo oyo yandibaddeuza tamuddamu olooza era bwe yandimuzza emwani yandimuganya teyamuddamu kyalo yakimugamba mu lujjudde nti nze nteke kuno omuyudaaya wo era ne wana abantu baffe abalina abakyala basukka mu omu babibagamba totuuza malayo mu mmoloka yange kyokka gwayita ekigambo ekyo akimanyi mukyala muwoowe naye wulira kyamuyita naye ebiddako awo ng'akimuyise mukama gwange ebiddako awo weebuuza lwaki ayita mukyala oyo ekigambo ekyo ng'ate omukyala akimanyi yawoowebwa ekyokubiri bamutuuza mu mmoloka egwako emipiira naye nabbi sallallahu alaihi wasallam omukyala yakimugamba mulujjudde urakibu yahudi yataka nze ninse kuno muyudaayawo teyamunyega butaleeta kwongera te kutabankuka waka niye olwaleero omukyala agenda naku mu lutalo n'omwami n'aseesamu omukyala naye nayiwamu petrooli omulala n'oli nayiwamu liita abiri kwakkana olutalo lwegenze lweyo ababiri ku bafumba ewaka kuteekeddwa nkuliko amanyi okuyiwamu amazzi aganyogoga nga gava mu friiza ku babiri oba mukyala oba mwami ateekeddwa okuba nga alengera mangu nti bwanyi kasukira ekigambo ekyo nange nenzayo wekiti tugenze kwambuka ogwo omuli ogukoledde niye abasinga bwaleeta kino nga naye azzaayo kino nga gweyongera kesusa gye twayogeraku wano entonotono gye nalabako nze abafumbo bonna beekubye bazimbagatadde feesi mukyala amaaso agabisse lwakuba feesi erungudde nembabuuza lwaki mwekubye bwe muti nti munnyo lwaki mwempisa nembagulira omunnyo yamugaba bugaye nti sebo omwami yamugaba nti nyabo omunnyo tegwanoze noli namuddamu nti gwanoze namugaba nze bukyankula kutukuka wano sina magezi gawula munnyo gunoze nagutanoze olaba waasesezaamu oli nayiwako petrooli kati okutandika n'enkya yita nnyoko ago okuteeremu abayiye mu liita ana eza petro kubanga ogugenda okuvaata obuvya awo amuvumye vumye ombingizaamu otya maama wange toddangamu ebisowaani baziguddemu emmeza bazitomedde munnyo kwandibaddeko omu bwati ayiwawo ki amazzi naasirika natayongerayo bigambo bwe gutabaako omu buli kanaku gujja kukoleranga naye emikisa gy'okuba nti nanyekoyawo mu mazzi ye mwami yegiri waggulu kubanga era keesi zonna zebatulipootingire ziva ku nabbi sallallahu alaihi wasallam yayiwangawo amazzi bwe bamunyiizanga abakyala nga tabaddamu so nga oyo ne yandibadde abazzeemu tewandibadde amunenyaka aba abubakar ti ya rasulallah ate omukazi omuzzeemu bubi abubakar yayinza okikola ekyo emisango gyonna egiva ku bakyala be yayiwangawo amazzi sallallahu alaihi wasallam okulaga nti omwami gweoyina okuguma anaatereeza amaka ge ayina kuba omwami okafiiramu ennyo n'okuguma ebiba bimulumye naye buli kimu bwayagala mbw afune wiini buli kimu nze musajja wano oyagala nfuke sekibotte saagala kufaana naba sekibotte nzi n'okulaga nti ndi rajal musajja shujaa muzira anti obuzira babulagira mu kutereeza mu kukyamya obuzira babulagira mu kutereeza si mu kukyamya saakyamye nnyo nayonoona bino nayasabiri nti ye muzira ye tugamba nti musajja w'amaanyi akumye obufumbo kati agenda mu myaka abiri kati hadithi gye tusembezaayo yeeyo ase okufumbira omusajja ekiri haramu naye bwe yagenda ewa nabbi fakhayyaraha nabbi namugamba nti kale badde bakkase ekibanga si kinene nnyo osobola okusigalayo naye oba toli mu ntebenkevu okkirizibwa okuvaayo obusiraamu tebukugaana obufumbo obwo bwonna obw'emiteeko egyo bwagandibwa mu busiraamu wabarakallahu fikum wajazakumullahu khair
katugende kumbi buze dachika zino. Na assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abuza omwana ow'obwenzi ani amugaba? Omwana ow'obwenzi tusobola batukingirize era mu byoyina okulwanako ennyo mu bulamu bwo, omwana yalimye okulabikako mu buwangaazi bwo. Kuba akabonero kabi ku yawmul qiyama bwe bujulizi obugenda otteekebwa mu maaso go nti wali musajja mutambuze, wali mukazi mutambuze. Era ekiraga nti wali mukazi mutambuze, musajja mutambuze, bubwa obujulizi. Oyo wamuzaala mu haramu. Bujulizi bwankukunala. Ekyo kimu ekyokubiri, omwana wa haramu abamugaba bangi. Maama we gye yafumbirwa. Omwana omuwala agenda n'azanyazanya n'obulenzi oluusi ku siniya fu n'azaala waakaana. Naddayo n'amala yunivasite, omusajja n'amuwoowa. Kati omusajja yamuwooye abataata w'omwana oli. Kubanga bw'owasa omukyala abaana b'omusanga bona b'omusanga alina baba ki? Baba baana bo. Amugaba ne jjajja mwami amugaba ne bannyina b'oyo omuwala aba brothers be bamugaba, alina bangi abamugaba omwana wa haramu kubanga oyo sisita waabwe yamuzaala. Bangi nnyo basula omugaba naddala omwami oyo wakulidde kubanga era ebiseera ebisinga baabaana babeera ne bamama baabwe ate bamama bwe bafumbirwa. Oyo omwami amugaba abakitaawe bisababu. Abakitaawe bisababu lwa nsonga yawasa nnyina. Nintabasi taba kitaawe binasabu mu musaayi. Kati olw'okuba alina akantu ako kamala nnyina gye yafumbirwa wa halaali yamugaba. Yafumbirwa wa halali ya mugaba. Wabula ensobi bwe baddewo omwana oyo najja atetegagana mulabirira. Avubuka bakwewuunyisa omwana omuwala musaba sente z'amateeza eddwaliro nti ayo ibunu haramu talina kitaawe. Era n'atandika omuweereza audios ez'abamaseeka ezikiraga. Kyokka eza zina teyazimuweereza. Audio ezigaana obwenzi teyazikola ki? Awo ye yaguma naye kati afuse munnaddiini nnyo. Omwana oyo mulabirire. Olaba olabirira gw'osanze kasasiro. Butya atyo yalikozi question mark. Mulabirire. Asome eddiini ye ayige Allah we kubanga era mu kuziika ajja kujja kuziika kitaawe. Tuzise ku bantu abawerako mba mu kuziika ne bagaba abaana b'omugenzi muyimuke ne wayimuka abambadde amakanzu ba hafidhul Qur'an. Abajiri babu ni muyuka mwade bilala. Yobo mulinzi nga ina dredizi. Yobo mzanti atono ngata wafu. Yari ya mwe ganye. Tate yari ya kweze ichi. Niba genti abana bomu genzi uimuke ya aso kaju. Kati singa ya mtu mese dini na iga Allah we nata ya yuka watu. Chimala na iga Allah ni ya ina aga dredizi. Tuli muntana lumutu genze kusiga msajja mkulu. Tutereza ni wajumu lasi na ingire ntana. Nga akaba maziga masufu. Tubu za tono. Wena yu mkanda wafi. Ni tata yali ya mgovi. Yali ya mweganyo. Tiruachi nti anti yali wazina. Uluyombo aveyo. Tatenza kuzika angali watu. Lawa wevili. Awalaga ntumule kazi kechitawe. Taja kufajo. Nenga akaba maziga. Noku singa wanwetuali nabu. Munde kenzi kechitata wange, munde kenzi kechitange, munde ni mgaja mwengatu. Jako ni minu ja segreti matu, tadi munu sigala munu. Obaya lina anjaga simanyi. Twazika na ye, ya gani la yu wansi. Nienga wakutama buwati, mvili zezizo kajiri wansi muntana. Nimanyanti kari olabi. Bano abaana nga bwe yabasomesa eddiini noni yalibadde akola ki? Tenda kyafiirwa. Musomesa nayiga Allah we, nayiga Qur'an, nayiga essala, salatul jamaa. Muntu omusiraamu abeera bw'ati tolina ky'ofiirwa. Eri nsobi. Weegenderezanga nnyo ensobi ng'ezze. Ate mwana azaaliddwa mu haramu, mumulisa ate abuze, ate ayonoonese, ate yeeyiteka ku gwe nti gwe kitaawe. Bamumiza mu bantu ayogerayo linnya lya Sheikh.
kati sheikh mutabani wabira gwali tusaba Allah atunyweze ya rabbi abuza singa ngenda kumukoro nenga mazima kumukoro kulike ebintu ebinyiza Allah subhanahu wa ta'ala kugeza nga nga music nebirala nzikirizo kubera nga nyimuka nemba somesa ntebyo tebikirizwa maso ga Allah nedda sike kafa katufu era tebaje na kubitegera bagina na kukakanya no kukakanya matiaga Allah siwewo ogenda kumukoro mikoro jiri ebiri waliwo gwennaku ngo kufirwa omukoro ogwennaku Imam Ahmad ne Sheikh Hussein bin Taimiya batugana nti ogenda kumukoro ngo kufirwa nosange kebil haram tovao kubanga omugenzi si ababikoze niyatu omukoro ogwessanyu ng'embaga munnone yakuyise semaka aba ina obuyinza ku nsonga ezo bisangako vaawo niyo gokufira tovaawo ekyokubiri tuvaawo nga mukolo gwa mumanyi wayirimu nga sheikhe yafumbiza sheikhe yawasa ni waliwo abantu baffe nga nawe kenyini omulaba eddiini ye ekyali eyo yegeyege kukwatirira bukwatirizi na kugattirira asaala waliwo balabi basaala oba tewali tategana olite bobera muwalimu kumukolo ngogo ne bakuwa omuzinda lutoyogera ku bya haramu bye bakoze kubanga bumu kaseera ako balaba bali ku bituufu gwoli ku kikyamu balinde naawe bajje mu juma ku lwokutaano obabulire yabadde ku mukolo ebiri haramu naye wali mu kaseera kali endongo yamaze edduba kwata obwongo bati bakyabitegeera naye nze ekinneewuunyisa tutuula ku mikolo fenna abato n'abakulu n'abakadde ng'ebintu abaana abawala abajja mu maaso bye bakola bukaba neetiryanyega ate buli mwaka buli wiiki buli mwezi enenyogotula gye beginyogotula buli muntu yenna alina amagezi alaba nti ebintu ebyo tebisaana mu lujjudde neetiryanyega n'omwaka oguddako n'oguddako mpozi nga tuli balwadde ba mitwe omuntu yenna alina obwongo obutegeera okwata omwana omuwala omubalagavu yakula n'awola n'omuteeka mu maaso g'abaami nataniko okukkirira nga bayambuka neeyisa siya abantu bagunjufu abaddan tekiriyo naye shaitaani allah kyatugamba nti fazaya wazayana lahum shaitaanu amaalahum fasaddahum an sabiili wakaanu mustabsirin shaitaani bawundirawundira ebifu wazayana lahum shaitaanu ebiwundawunda ebirabika nti birungi fasaddahum an sabiili ne tujja kukulya allah ate nga tuba tuliraba nti ebyo bifu teri alina magezi atabiraba olite ate ne webalwisaawaawo ne babira mu ddiiro ne badda muno ne badda muli ne badda muno ne badda muli bawala bato balabika bulungi abaami abatuddeawo waliwo abalina agalwadde mu mitima fayatumau allazi fi qalbihi marad abalina agalwadde mu mitima ne gatuka ono asimbye enjagala enamba ye onowa wakati ono wenjagala enamba ye abaseegu bonna ebirwadde nebikola ki nebituka ebintu ebyo amagezi gaffe gaba gatulaga nti si bituufu sheitaani netubika obwongo netubiwangaliramu emyaka n'emyaka era noono omwami bw'aba agaba muwala we era abuuza baani abagenda okugulawo ekidaala nga beeyazika ku bawala balabika obulungi nga baleeta abayiwawo saba allah bitutaasi ya rabbi abuuza nzikiriza okuwoowa omukyala nga tetutegeeza baŋŋanda be singa nkakasa nti n'omusiraamu n'omu ekyo kisoboka nteri omusiraamu n'omu mpozi eyo genda roma tetukirina wano mu uganda era nokugamba nti mu famire temuliimu atali musiraamu n'omu eririddawo fenna nga betutudde wano okuŋŋamba nti nze mu famire yange fenna tuli basiraamu wano fenna eririddamu era obala omu babiri basatu addako awo simuki simusiraamu era bwekityo bwe kiri obala ne bali famire zaabwe omu babiri basatu addako awo musiraamu gyebali abasiraamu abava ku saidi ya kitaawe ba ankobe gyebali
bajjajja gye bali gye tulina okunoonya. Bwe kimala okugaana obajjajja mu basaidi ya maama ya taata nga tugenda wa maama bakojja ate awo tuba tukkirizira okugendayo. Bwe kigaana nga tuloka tugenda ewa imamu. Imamu ajja mu windo ey'okusatu. So sinze kitange si musiraamu ne waffe teriyo n'omu tugende biba byakupakuka. Abaana abawala babikozesa nnyo olwa sipiidi. Gwe mugambe ddayo noonye gy'ali ajja kubaayo inshaallah. Abuuza kintu ki kyenyinza okubeera nga nkola nga naakamala kubeera nga bampasa ekisinga obulungi. Simanyi. Simanyi. Abuuza edwe egamba nti nsaba Allah anteeke mbatono. Sheikh edwe eno nungi oba si nungi eri kuffe? Kinyi Khattab min assalaf assalihin mbasooka wabalongofu muzikiti ng'agamba nti Allahumma ij'alni min alqalil ayi Allah nteeka mbatono. Allah nteeka mbatono ayi Allah ngaddingana ekyo nambuuza nti wai abatono bibaluwa? Oli omwami yali hafidh alquran namusomera aya zonna nga eziraga bagenda mu jjana bagenda kubeera baki wa qalilu min ibadi ashakur abaddu abanneebaza batono wa qalilu mahum abagenda okubeera bakkiriza bagenda kuba batono wa ma amana maahu illa qalil bakkiriza ne nabbi oyo nabbi Nuhu alayhi salam okujjako abatono. Nagenda ng'asombola aya mu Qur'an nga Allah alaga buli ewali abalungi babeera baki qad aflaha almu'minun eyo qad litaqlil qad aflaha almu'minun bamaze okwesima bakkiriza kigeza nti qalila batono. Kati edduwa teva ku nabbi sallallahu alayhi wa sallama yali omu ku basalafu abatusookawo ye bwe yalaba Qur'an ng'oluberera Allah ofa bamutegeera baba baki kwe kusaba Allah nti nange Allah nteekamu aba baki abatono. Naye oli yali hafidhul Qur'an kati ekyabuuza nange nzikiza okusaba abatono abo simanyi kyobukkiriza obubasaba wabula oli ye yali asomye Qur'an n'azuula ekyo research ye gye yakola mu Qur'an ng'emulaga nti abatono bwe babeera be watuufu n'asaba Allah muteeke mu batono. Ekibuuzo ekisembayo sebo. Abuuza empeta zikkirizibwa mu busiraamu omuntu agiteeka ku mukono ki? Empeta terina buzibu kubanga nabbi sallallahu alayhi wa sallam ayina empeta ku mukono gwe ogwaddyo ku lugalo luno oluliraanye nasi ate nga luli wakati wa nasi ne luno olw'o wakati kwe yagisanga sallallahu alayhi wa sallam era nga baagimukolera ng'eri special ngeriko ekigambo nti Muhammadun Rasulullah Muhammadi mbaka wa Allah baliko ebigambo bisatu nga yekka girina teri mulala era yagikozesanga stamp kubanga jjukira Allah yiti yamuwa kitone kyakuwandiika ebiwandiiko ebyali bamuwandiikiranga ne babimusomeramu amabaluwa agagenda mu bakabaka bwemala ng'ogiwuliriza naga nti ebyo birimu bikakasiza nga nyigako empeta nga yestampu ate yempeta ye niyo obutamanya kuwandiika wadde okusoma ebiwandiiko ku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kitiibwa ate kuffe kamogo awe byawukanira yeye tamanyi kusoma bipande wadde erinnya lye wadde oddiwandiika kuye kiki kitiibwa ate kuffe kaki kamogo olina okuyiga okuwandiika n'okusoma lwonna olulimi lwoba oyize si zonna naye oteekeddwa okuba ng'olinayo ky'osobola okukola ki okusoma mu nnimi n'okuwandiika mu nnimi era ffenna tufiga zonna otuuka mu nsi n'otunulira ebipande ng'ovaako bive tusobola kutegeramu neki naye ng'olina diguri enaki tutwala abantu e Makka n'abeerawo ng'amazzi gamuyitamu n'alinda ojje
nunga wenda nkulinze chichi ya mazi gampitamu nga kutisenge kwa imide kuleke chigamu nti hamamati toilets nga tachida chiri mluwa rabu nunga nti bigo bibi nanti oweda bili wano ti oweda bili yao hii mazi wenda gampitamu ti chichi hamamati chitegeza chichi toilets genda nenga ina masters yes malimi lulala empeta tena buzibu era empeta chesho kwe uunda ekigattibwa wakati w'abaami n'abakyala ebyokwewunda ebirala byabakyala ebyokwewunda ebirala nga necklace earring ebikomo kumi ebirala ebigenda ku mikono magulu mu kiwatu mu nyindo ebyo byokwewunda byabakyala ne tushiyalinga fembiriri al khatam empeta ekkirizibwa ku baami n'abakyala naye ebira ku mukono gwa ddyo ebira ku mukono gwa ddyo kulugalo olwo lwetulonze nabiru yatulondera sallallahu alaihi wasallam. Wabula empeta terina kakwati na bufumbo wadde gw'osazewo gigabenga ekirabo eri mukyala wo era kitamu gigaba kunaku lw'embaga olw'okuba nti ebibiina ebirala bigitwala nti kunaku lw'embaga bwegabibwa yebeli nyo bufumbo era kaseba kusanga ogijjemu empeta erwa leka tulabe ha empeta teriiko kati omusajja yantadde nasanze talina kiki mpeta terina kakwate na bufumbo mu busiramu mpeta kyakwewunda kyabulabe ojjambaza omukyala oba omwami kunaku lw'embaga tuba tukoperedde ebibiina biri kyajimu olunaku olulala oba before oba after naye kunaku lw'omukolo nedda jjukira nti omubaka sallallahu alaihi wasallama yeewalanga nnyo okufaanana ebibiina ebirala tuba yatugana okusala nga tuzibiriza kubanga waliwo ebibiina webiba bisinza bizibiriza fe yatugaana tunula saala ng'otunula tozibiriza oba osaba na byosaba allah akola ki naye buli wozibiriza bw'oti oba olina ebibiina by'ofaananye ate yabigaana tetwefaananyiza bibiina birala sisitimu yaffe eri clear kuntum khaira umma ukhrijat linnas wakadhalika jaalnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas kibiina ekyammwe kye kisinga obulungi ate lwakimukopperera empeta terina kakwate na bufumbo nakuwoowebwa na bufumbo buweddewo butya mpeta kyakwewunda era kirungi omwami n'omukyala bashiyalinga ekyokwewunda ekyo ebyokwewunda ebisigadde byabaana babuwala be bakkirizibwa okwetonaatona n'ebikomo mu matu mu nyindo mu bulago mikono n'ebifo byonna oba okutukonna okubomulamu ebituli n'ateekaka pini tewali amugaana okubomula enyiro n'ateekamu pini wabula buli wassaamu pini ayina ogibika wala yubdiina ziinatahunna omukyala tayolesa byekwewunda bye illa libuulatihinna kujako eri babba ani ayogedde allah tabaraka wataala omukyala buli waba nga alina pini mu nyindo n'atabika feesi afuna omusango omukyala atadde pini mu nyindo bw'aba tagenda kuteekako niqaabu akabika feesi ajjemu pini ye bwe bamwerya asseeko niqaabu kubanga ekyo kyakwewunda kimulabisa bulungi eri bba so si abalala omukyala bw'akwata pawuda n'amuyiwa ku feesi asseeko niqaabu bakwata ipenso nawanika ku bisige asseeko ne buli waayiwako ekyokwewunda kyonna waba tagenda kuteekako kyakwe yasaabe petro ya mujeri waffe mu feesi atambule tugende naye make up simanyi pawuda simanyi bane babiyita ebintu babitaani nayende waliwo ebirala ai shado nga bwatemya bwati weekanga ateekeddwa okubikka kubanga allah atugambye nti wala yubdiina ziinatahunna illa libuulatihinna tebolesanga ebyokwewunda byabwe bimwongerako byute bimwongerako byute ate nga byute y'omukyala egasa omuntu ogu bwageza ne kamupampalika egasa omulala mazambi kubanga bagufuuse bwensi byute ye egasa muntu ogu bawe oweeka ekikwasa ennaku ate bwe tebagibateerako basajja battu eyo ziina eyo okwewunda bwe kutyo ewaka era bwe omulabanga ali mu ndabirwamu awanika ku feesi totegana manya ina gyakola kiyi
yalaga nti chichi nga wete kateka ti anzi nina kutula wano mudido chichi je chidi echo tumaliriza nga tusaba Allah tabaraka wa taala atuwe ganyulwa muyiri mweno bwetu wetusima yiri mu mpola mpola ne tugenda nga tuyege ebintu bingi tusitwasumulula hadithi zaffe olukumu ebisatu nendo za tuyingi dabiri kati oba asatu mpola mpola tujja zimalako insha Allah naye nkakasa nti bwona ogumiikiza notuka okuzimalako ojja kuba omanye ebintu bingi nnyo mu eddiini yaffe kubanga buli mulyango tulina ogukuwonako insha Allah buli insha Allah tuba tulina okakuwonako obenga oli universe nga kizibu nnyo okuleeta akantu mu ddiini nga tukalinako nubdha shay'an min al-ilm kubanga sheikh waffe Ibn Hajar al-Asqalani yageza kukula nti ekitabo kino kyetoloola ensonga zonna ezisembeza amateeka ga sharia byawuneha tabaraka wa taala. Imam darasa ekumi wano inshaallah tulina mulimu gwetugendako okukola